listi eyaba kuzibalika ndagali ayo oliyo Oluvanywa lya lya kulya abasawa bechinansi Sylvia namutebe manyidwanga mama fino kusula we kibina cha Uganda nidagala lyayo jibuvuddeko natonda we kiche kibina kino kigudde munabe oluvanywa abasawa bachikulembera okukayanira obukulembeze ne ofisi kakati bino bye mulwanira tulwanagana na ye nche tugenda kubera nga tuliye kimutya kimu eche kibina kija kubera na kine kibina kija kubera Oboli yao, wainza atu kufayo nechibine chichi. Banu nga wakulembedoa maba muku wanansa wa mchibina chino kulisi nalaba gali. Sali chilevu nekalimu wali avira. Basa angidua kuchitebe chavu kusocial center msenyi. Nga wayo mbaga nalaba muku walu dadwa Patrick Jime Mudungu. Nga wawalu milizo kulemina muofisi. Chokange chisanja che, chagua koda. Nwana nani? Nse si nwana nawe? Haa! Bayombye okwevuma nga kwotadde n'okwesikasika nga ssentebe wa social center Samson Sesanga ne Diso Ed Mwebaze be babatawuluza n'okuba kumaakuma obutegwa mmalako olw'obusungu buli ludda lwe bubadde nabwo olwedde ebintu weebiri abantu weetuli tukiyimirize tukakkane emitima gyaffe tugenda kukyongera mu maaso awo ebyo bibadde bikyali bitya ate yo ku woofiisi ebintu byabwe bisuliddwa abweru nga ne woofiisi zigaddwa n'okusibwako kufulu era nga batuse n'okulaajanira mama Fina kubanga yabawa ebintu byabwe Mutufu wabyo. Ekyomukisa omulungi ebintu babikwasa gwe, mama Fina abikwasa gwe. Bantu bayamba kubawaayo ku muntu bagende batandikireko. Kubanga tabagaba mu kibiina ng'embeera zaabwe tezitegeerekeka, tebalina mazima, bakola ebintu ebitategeerekeka, gamba kusinziira ku mbeera eriwo, bayimirizibwe, okugamba tubayo ku bintu, batambuleko nabo bagende. Oluvannyuma abakulembeze bayingidde mu nsonga zaabwe, era ne babagira okuddayo ng'omukolo gw'okuwaayo woofiisi. Bakusazizaamu okutuusa abakulembeze okuva ku njuyi zombi, lwe banaabaawo. Senfuma Joseph Innocent yakusakide gulye lino ku Lwabukede TV.